okuva oluguudo oludde Masaka mu bitundu by'omugga Katonga bwe lyayonooneka gavumenti ezze esala entoto okuyamba bannayuganda okutambula okutuuka mu bitundu byabwe. Wabaddewo okutya olw'okulwawo okukola oluguudo luno wabula minisita w'ebyenguudo agumizza bannayuganda nti kontrakiti eyawoleddwa omulimu guno atandise ku mulimu olwaleero. Eky'oluguudo kijja kuggwa mu nnaku si nnyingi kuba already twataddeko kontrakita agenda okikola. Era akola kye tuyita mobilization aleta equipment ku site atandike. Emmeri ya MV Nodirunga ne minisita kwasabalidde okuva e Masaka yateekebwawo okwongera okugondeza bannayuganda abagenda e Masaka ku mbeera naddala mu kiseera kino nga minisita ategeezezza nga bw'afunye okusaba kw'abasaabaze nga baagala emmeri eno esigalirewo ddala. Nga wali okuva e Bukakata okutuuka e Masaka oluguudo kawerete dakiika abiri oba otuuse. Era ndoza abantu okay twakiteekawo nga kugezaako okuyamba naye ate kirabika abantu kakati ate bakyagadde kubanga benjogeddeko nabo baga nti kakati emmeri mugirekeewo naye ebeere alternative route tuleme kuba na kkubo lyokka kati ensonga eyo njagizaayo mu ministry tugigaayegaaye tulabe oba kinaasoboka kubanga era mulimu expense ebeeramu kubanga engendo zino ministry waliwo akasente keeteeka ku okendeza ku bbeeyi nga bwe yandibadde. Emmeri eno ya bwannannyini wabula minisita ategeezezza nga bwe bakolagana n'abagiddukanya ne babasasulirako ku bisale olwo nno bbeeyi n'etadduumuuka. Abubwanika omukungu ku mmeri eno agamba nti okuva mmeri eno lwe yatandika okutwala abantu ku ntandikwa ya ssabbiiti eno omuwendo gweyongedde nga kati obwetaavu bwabwe bwakugirekerawo ddala. Obungi bw'abantu bweyongedde ate abantu bali mu kugamba nti beetaaga emmeri eno ebeere ku eno ruutu. Abantu baayagadde engero gye batambulamu era abasinga basaba nti singa emmeri eno esigalirawo ddala nebanga ebasaabaza. Abantu ab'enjawulo ababadde ku mmeri eno be tusobodde okwogerako nabo batubuulidde biki bye balabye ku mmeri eno n'ebirina okuteekebwawo gavumenti. Nga tubadde tutambulira emitwalo ena kw'etaano ku musanvu naye kati tutambulira omutwalo gumu n'ekitundu ne tutuuka bulungi ate nga tuli comfortable nga tekuliko kutaataganyizibwa kwonna era eno entambula ebeererewo ddala. Kintu kirungi nnyo otambula bulungi kya mirembe empewo ekufuuwa bannange mpozi zikendabyemu ka challenge emmeri ekyali emu ekutwala ekujja eri ku makya aye neddayo lwagwa singa webaye emu eveeno nankani essula eno nedda eri oka etugondezza sente ensaamusaamu ate wali obulamu there is freshness. Oya nti obulamu bw'otambula tofuna bugumu teri bisiriko teri binya teri traffic jam actually bwongereko bwongezi emmere endala bakoze kirungi nnyo era twagala bagijjo kubanga batuvuze bulungi tutambudde bulungi tewaliwo obuzibu. Emmeri eno esimbula e Bukakata Masaka ku ssaawa bbiri ez'okumakya neyolekera e Nakiwogo Ntebe ate n'esimbula e Nakiwogo ku ssaawa musanvu okuddayo e Masaka. Mukibi Jamiru kyabasinga Delta TV amasukkulu.